Mami Kathy, ngamba. Mami Kathy, ranga bwe nabagamba, simina kuyatukise mu difani, ati mwagala nnyo, naye, era njagala bwe nsuubira, nga bwe tuzze tukolagana ebbanga lyonna. Era twabadde tunyumyamu awo, n'angamba, actually kuva ndoza we na gezaako mukubira, ngamba ati wane konsati yagaya lunaku lulimu lw'ovuteeka. Hey, before, namukubira nga ndabye date, ate nateekayo emyezi ebiri emabega. Ngamba, katulabe kyokola tujja kugiggyayo tufune deti nakubaze sinaagulanga then nekitasoboka but twayogeddemu era mabi nakolaki nangamba byangambi ate era mbitegeera ngaomuntu ze siminako problem because mbadde ne concerts before nenga kuliko n'abayimbi abalala buli omu naafuna abafaani be twaliko ne David Plalo ne same date netufuna buli omu naafuna abafaani kati nsuubira tekyali balina problem naye tubanga tulongosezaamu tusobole ba beta nga bafaani booli nabo bazeeko ewange nenatekayo ku lunaku lwe nga teluliiko kintu kira n'abange ne bakola ki bagende ewuwe ate nange ne mmubeererawo ne naakola ki nambeerawo katwale twegeyamu agamba obazze kuyimbireko kusaayo mulango naawe gye nemugana nandyagadde naye nga tusekamu because it's not possible buli omu olunaku luba luvuuba naye nandikyagadde kuba nze namugamba konsati yo njagala bimwange muleete nange ntule wali tunyumirwe because twakula tuwuliriza yes. Ani atazi uliza wallahi. Akasuti wange I love you. Oshitegera mami wafe yalinga ubimba tukuba nyonyonyo because she also loves music. Ndoza jibiva. Chiva mu family mama wange agala nyo music. Naye tuli bulungi. Okay. I mean byansi toyinza ebyabadde bwadde bateekamu tebukwatana nami. Byansi kale kyenyezo gamba omuntu oba ofiira bwereere okuteekawo embeera n'omuntu ng'ate kikosa tegenda kuggwa musigale ng'ate buli mwetaaga munne ate nga mwesojja omutuukirira otya. Ono byabadde ambuuza zendeka okumuyozaayoza okumuyozaayoza of course nga bwe nkugambye omwana anyuma sinzaalanga naye nkuzizza abaana ate mbadde n'abaana ate kyakuza abaana abatali bange ne mbatwalanga bange kubanga mwana wa buli omu most when you love children when you love kids it's just natural so muyozaayoza nnyo nnyo ddala ongambye ani era ongambye munnange yakuba omwana ne wayandibadde ani ne yandibadde omukyalo era nandigambye munnaye kirungi lwaki batoyozaayoza mukyala muno ng'azadde nga naye wazaalibwa Irene ayina emyaka emeka Irene abaddewo bbanga ki kimba mwata nkadde muyimbirira akikoze ku budde bwe waawulidde nti kyekyo oba wekiti happeningidde kati pressure eba yakye benkubira ki kinyegenyege ekyaki it's her time and it's good for her you know she has done it all I feel like sometimes eri abantu nga you just let them be kubanga ayimbi abayimbidde akoze kukimu enyimba azikoze now it's time for her to be happy naye akole ebikola ki ebimunyumira kubanga as artists We live for other people. Okay. Kizibu obudde obutini bwe tufuna okubeera yourself and live for yourself bwe butono. Kikyogamba mpazi omunnange bati broken ink. Atya. Yali mwami we. Bweyagamba nga. Simanyi. Tumusabye. Mpazi alina omukyali waka. Mukyala we mumanyi. Omanyi nange mama Fadde. Yali muzizaako. Mpazi omusiraamu. Musiraamu. Mpazi omusiraamu. Mpazi omusiraamu. Yamubuuza luna bye tangamba nga ati. Naye Irene akeza oba namba bbiri alaba kisoboka atali musiraamu osobola okukkiriza okubeera namba bbiri nze ndi musiraamu osobola okukkiriza kisinziira tukkaanya naye sande kibaddeko na buzibu kya namba bbiri olimba mukwano wakakkanya dda that's why you're single